Police are investigating circumstances under which a 14-year-old girl was flogged and stripped by a group of her friends in Chira Division, Wakiso District, following a video footage of the attack that has been widely shared on social media. The case is being handled by police at Kawempe. Nicole's relatives, led by the mom Aisha Kwagala, went to police in Kawempe and asked them to explain why they have not yet arrested the people seen in the video harassing their family member. Kwagala has asked for justice for her daughter. Nicole's relatives have asked police to arrest whoever is attached to this act. The family members, together with bloggers, have vowed to pursue the matter until justice is served. Sitera kurabika koko police. Naye ekikolwa ekyakoleddwa nga abaana oba abawala bakuba munnaabwe ekikolwa ekyo tukivumirira. Right now wentukidde ku poliisi eno ey'e Kawempe, abakoze ekikolwa ekyo tebannakwatibwa. Olwo mbuuza poliisi, okuva akatambi kano we kafulumira, lwaki ba kuliminozi tebannakwatibwa? Amid the misunderstandings, police have tried to calm down the angry people at the police stations. Police says investigations into the matter have commenced. Lawyers have promised to pursue justice for Nicole. Nebatandika okukola ki? Omukuba. Ekyokusatu, waliwo ebifaananyi ebivoola eddembe lya Nicole gye tulabye ku social media nga ebiraga omubiri gwe nga omuntu. Tujja kusaba abali ku social media nti temutambuza bifaananyi bya Nicole. Mutambuze ebifaananyi by'abaana abawala abaamukubye tusobole okubatuusa. Bano nga yekatidde amanyi nti yeyakoze ensobi, okitegeera? Naye noyogerako naye mpolampola n'omugamba situation eriwo, n'omugamba tewakoze ensobi, waliwo omusango guno gwa toca, twagala tukole naawe, naawe otuwe information. So information eyo mutyabadde cooperative mufu, watu ayogeddeko naye ne police naye nga weeri ne mama naye nga waali, n'atuwa some leads. Natugamba abaana bamanyi, natugamba gye babeera, natugamba something that could actually help us. Kampala Metropolitan Deputy Police Spokesperson Luke Owesigire says investigations are underway to apprehend the culprits following a police report filed by the mother of the minor, who is said to be nursing serious body injuries. Njagala okubategeeza nti tuyina mukyala myaka 18 kafu takwin akwatiddwa ku nsonga byomu gy'ayogerako eyakatambi akali ku bikutu bigatta bantu akayitiŋŋana nga kalaga nti waliwo omwana w'obuwala ali mukubibwa abaana b'obuwala abalala, era nga tusinziira okwo twasazeewo okunoonyereza mpaka bitukutte naddala oyo agambibwa okuba nti no yayita omwana ono w'obuwala okujja ku kabaga akamu ekira ate ne bamukakkanako ne bamukuwa bukubi miggo n'ensambagale ngutatumiira amazzi amakyafu n'ebirala. So omuwala ye embeera gy'alimu alagira Mukasa atambi ng'akuulwa si nungi, naye nga kitegedde nti mwana muto nnyo, era nga bamukakkanyeko ne bamukola ekikolwa kino poliisi erimu kubanoonya bonna.